Tuli ku Ugandan Lifestyle, mwe balinyo kubanga mutugobera mikono jange, mbagala nnyo, mwena gye musinzirira, wenjogera tuli mu mood za mpaka za Miss Kadama, Miss Hustler, Miss Maiden, mpaka zino Calvin Rich Kayanja, yazitegeka, Labour World ne sponsoring, naffe ne tussaamu omukono, ngaba lifestyle, abasinga, musubscribing, tuzinyumire fenna, byana biwala ku ebiri. Sawe mu olokuna mpaka ku Sunday. Kakati Eddie Kenzo Musuza ne B2C bali runo. Bali runo. Bali no bamanyi dala. Bana bano bombi sikale babera basatu ku omu. Bakola guni gye bayita akapande mwaka manya katunda nnyo. Abasajja bano okuva lwewaave wa Ande ebintu bye batabukakawo ne baba ng'abagwamu. Bwe baba ng'abagwamu ne basitukira kayimba kagutujja akakutte ensanyi ombabiro akakutte ombabiro ensanyi zino oliwo oyita olimwala gwoyita kayimba gutujja gutujja jozi nasanga n'omuyenga akayimba tewa n'ennyimba y'abayaye guduma guduma lwaki bebe konze omuye abadde ki mpojja kuyimba gutujja omuye ayimbanga guduma konze guduma abadde ki saa akayimba kakutte buli muntu buli muntu akayimbira mu kilaasi ye ne mulevo ye kakati bano ennaku zino batambula nnyo ne Kenzo ne comedy files ngemula ifanani ebyo babadde bonna nga baperforminga B2C yabadde ku stage Grenade yabaddeko n'omusajja wa Fresh Daddy Mazike naye yabaddeko bano batambula bonna mifebe enjawulo mu studio zobalaba nga bali bonna bwe bayimba akayimba gutujja ogenda okulaba nga Kenzo yayimba paati za Rema okitegeera ate akayimba akamanyi nnyo akayimbira no ddala ebyaddala ebiri serious so bano waliwo enkolagana ezuuliddwa wakati wa Kenzo ne B2C abakutteko nnyo ate nga ne mu kolaba eyo okulabika nti baawo yateekamu omukono gw'amaanyi okusooka nga bagifuna so enkolagana eyongedde okulinnyo bakenzo saagala gamba tana abasayininga n'abateeka mu big talent ayinza okubanga munaye yafuuse patina waabwe alabike nti abateekamu akasente waliwo kye bagenda nakyo maaso katusubire munaakolaga bulungi ne Kenzo ate ne mutamiwa nga be mwayi wa Ande ne mutamiwa nga be mwayi wa Ande.